nga nange bwendi. So bwe twogera bye twogera byonna eno call nali nkubira omuntu. I was calling someone. I was talking to a friend about our friend that we all love and support. Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu. I was talking to a friend and we were talking about a friend. Towuliriza voice note yeno ng'olinga awuliriza interview nti nabadde ku interview nga nyina gwe nkubira. No. Giwulirize as a leaked audio, a leaked phone call recorded by someone gwe nyinza okugamba nti yandidde mu olukwe kubanga nadde sikimusuubiramu. Naye ndi musanyufu nnyo nti audio eyo yatambudde. Osanga Mukama Katonda alina kyayagala okuyisaawo. And it is the reason why I'm here today with the Quran, because I'm going to speak the truth. I really do respect Bobi Wine. Era naye akimanyi. Njagala nnyo Bobi Wine. Era naye akimanyi. Mu 2007 bwe nali ngendo okuyingira local karaoke competition ezateekebwa Straka Mwezi ne Rwamit Miles. Mu bayimbi bonna abajjudde Uganda nakwata nengenda nengula tape ya Bobi Wine wendi. Nenkwata oluyimba lwe nagenda nenyimba mu competition. Mukama yanyamba. Bobi Wine najja. Narunda Bobi Wine okulaba nga mujjako at least autograph era nagifuna. That's how much I love this person. Njagala nnyo Bobi Wine. I'm a big fan. And is my source of inspiration because he's a ghetto youth. Fabana be mu ghetto tutunulira nnyo yasitusa okuva mu ghetto. Atuwanye essuubi nti oba oli awo nange nsobola okufuuka ng'omusajja oyo. Omuyimbi asinga okunnyimbira ennyimba ne zinnyumira ye Jose Chameleone ne Bobi Wine. N'abalala bannyimbira ne zinnyumira nnyo, but sometimes tuli bantu abalina choices. Olumu tutwagala abantu not because nti bayimba nnyo baki olwa stories zaabwe, olumu ne tubaagala olw'empisa zaabwe, olumu ne tubaagala olw'ebigambo byabwe. I really do love Bobi Wine. And I'm so proud of Bobi Wine. But I'm so disappointed and I feel betrayed. Olw'ensonga zisobola ate kubayingiriza nnyo deep. Ezo ezitanzijaayo kwogera nsonga ngezo ze nayogera mu ka audio. I cannot disrespect Bobi Wine. But Bobi Wine njogera naye nga muganda wange, njogera naye nga nze omuwagizi we, era ne njogera naye nga mukwano gwange. Mweyo audio nali njogera ku Bobi Wine omuyimbi aganya okuwa ekitiibwa bayimbi banne ekimala, aganya okurecognizinga abayimbi banne mu biti byabwe mwe bagwa. That's what I was talking about, and I was frustrated because I'm a victim. Kati buli muntu ali eyanvuma. Njagala oddeyo owulirize audio eyo. Ebigambo bye nayogera nga bw'obiwandiika wansi. Bw'omala okubiwandiika obyanalyzing ojjompa bule intellectually. Don't be part of these hooligans who are paid to just make noise and make Uganda a bad place. Beera kw'omu ku bantu abalungi abaliwo okwongera ku Uganda, si okugitoolako. Nze bwe nali ntandika okuyimba ennyimba nga zirwanirira Bobi Wine ne Uganda, gye ndowooza nti obwenkanya butono mu mitendera egimu. Teri yandagira ne Bobi Wine teyandagirako. Wabula nakwatibwako ng'omuntu ne nsobola okufulumya obubaka obwo. Era njagala okubategeeza nti eyo y'endowooza yange gye muwulira mu nnyimba. Naye ndi musanyufu nti Mukama yamblesinga n'omutwe guno. I agree to disagree. Sirina buzibu bwonna na Bobi Wine.
but I was complaining ng'omuntu alumwa nti lwaki sifuna bwenkanya oba lwaki abayimbi bano mu biti byabwe tebasobola kuweebwa recognition emala ebaweesa kitiibwa lwaki banafuyizibwa ng'ate tebasaana ekyo. That's what I was talking about. Engeri gye ndi short tempered nayiseewoko wennyina okukoma nenjogera oluusi ndowooza ebigambo ebyakanze eggwanga naye ekyo tekijjaawo nti nabadde njogera ku muntu gwenjagala. And I'm proud of him, I'm proud of his movement, I'm proud of what he has done. At the same time, nsaba okubannyonnyola nti olutalo luno mmwe lwe muwulya n'obulumi bwennyina ku mutima tebwavudde leero. Abagoberezi bange abazze bangoberera ebbanga eddene mumanyi bulungi nnyo olutalo luno gye luvudde lugenda almost mu mwaka ng'abantu bano banteeka ku pressure every day. Come and use your voice, come and use your voice. Ne banvuma ne bampita kino ne bampita kiri ne bampemula every day. Bw'oba olowooza nnimba njagala mugende ku posti zange zemposting every day bwe kutabaako bantu banvuma nga wadde audio tennafuluma ng'oyo sinze muddeyo wansi mukebere kubanga kimanyi tebasobola zideditinga ne bazimalako. Nyina ekibuuzo, mwali mupuliddeko nga nfiisa obukulembeze bwa Bobi Wine? Mwali mumpuliddeko nga ngamba nti temulonda Bobi Wine? Mwali mumpuliddeko nga nnwanisa enteekateeka ze? Mwali mumpuliddeko nga muddi campaigninga? No. Naye there is something behind all that, and that's what I was complaining about. I was crying for justice from the person I really do love, because I feel betrayed as a person. Nyinze nga Kenzo wemba ngoberera omuntu simugoberera nga agoberera Buddha. No, ngoberera omu Allah subhanallah, kubanga ebintu bye birambuka bulungi atusindikira n'omutume Nabbi Muhammad n'amukkiririzaamu obuntu bulamu. Nabbi yakola ebintu ebirungi ffenna bye twenyumirizaamu. Senga Nabbi yali yakolayo ebibi era nandi byogeddeko. Jesus Christ mukkiririzaamu kubanga Jesus bw'omusomako buli kye yakola kituufu mu budde obutuufu mu ssaawa entuufu. Bobi Wine mukkiririzaamu, naye Bobi Wine alina ebintu byali mu kukola nze ate bye sikkiririzaamu wadde nga byenzikiririzaamu bingi. Same as President Museveni. President Museveni mugoberedde ebbanga ddene namukolerako ne mu 2011. After 2011 natandika okulaba nga ebintu ebimu ebitambula nze tebinsanyusa nga kwotadde n'okuba nti saasasulwa bwe nabakolera. Simanyi oba ye yanyaga oba be yatuma tebampa sente zange naye saasasulwa, and I didn't complain because I respect President Museveni. Sirina buzibu ku Bobi Wine, guno omukono gwa ddyo. Bwe mba nnyina obuzibu ku Bobi Wine ng'era mwagaliza kibi, nsaba Mukama Katonda anzigyeko buli kye nnyina nsigale bute ntambuze ebigere ku Kampala Road. Bwe mba mwagaliza kibi Bobi Wine, era nkutte Qur'an nti bwe mba nnyina ekibi kye njagaliza President Museveni, nsaba Allah nkola ekyo nna kyasinga okwagala. Bwe mba nnyina obuzibu ku mukulembeze yenna ow'eggwanga lino, nsaba Allah nkole buli kimu kyasinga okwagala. Bwe mba nnyina obuzibu ku muntu yenna eyanvumye oba abantu abalina enzikiriza zaabwe ez'enjawulo, nsaba Allah ankole kyasinga okwagala. Sibalinaako buzibu, but some of them I disagree with them. I disagree with the Honorable Kyagulanyi olw'ebintu ebimu bya driving. I disagree with the President Museveni olw'ebintu ebimu bya driving. I do agree with Bobi Wine olw'ebintu ebimu byatambuza. I do agree with President Museveni olw'ebintu ebimu byatambuza. Ku bantu ababadde basinga okunvuma nga bannanga okuba nti nagenda ewa Museveni, nsaba okubategeeza nti ebizibu byammwe ne President Museveni bye mumunyiigirako ebyo nammwe byammwe, nze nange bye munyiigirako byange
ne bye musiimako byange era nnyina eddembe erinzikiriza okubi expressinga mu bitundu bibiri okumugamba nti kino kirungi n'okumugamba nti kino kibi nze ng'omuntu sirina gwe nsalirawo sirina gwe nfoosinga sirina gwe nnemereza sirina gwe nnwanisa but I'm fighting for freedom for my peace. Omuntu yenna ngamba mbu lwaki wakyalira Museveni oba oli mukunzigulako lutalo kibanga bw'ongamba nti lwaki oyagala nnyo Bobi Wine, lwaki oyagala nnyo Besigye, lwaki oyagala nnyo Mugisha Muntu, lwaki oyagala nnyo Erias Lukwago, lwaki wenyumiriza nnyo mu Nambooze, ate lwaki oyagala nnyo Amelia Kyambadde, oba lwaki oyagala nnyo Geno Katumba Wamala. Kubanga bakulembeze abakwatiridde Uganda eno gye nsobodde okugaggawalira mu munansonyiwa siri mugagga nnyo naye ate siri bubi kubanga mu nsi eno kasita ofuna abaana n'ofuna ettaka n'amayumba n'ofuna emmotoka oba olinako wootuuse ebyo nno tebyandibadde bikulu kubanja kubireka naye kasita oba n'obulamu kyabugagga. Yensonga lwaki mpa President Museveni credit kubanga ebbanga lyonna lyembedde mu nsi namusanga afuga tanzitangako ate nerwanyeeko nembaako byonna byenfuna. Singa President Museveni wano yafuna yateekawo ko ku lutalo wano mu Central Buganda oba mu Uganda wano nembanga nfunamuko okulemesebwa nandibadde sirina BET, sirina baana bange, sirina nyumba zange, sirina mataka gange. Nze nno munnange ntobye nentuuka n'okuba nti nagula ne ku beach era abantu tugenda liirayo ebyennyanja obudde bwonna. Kati sinza butamwaka credit yako. However much I also do disagree with him. Sinza butawa Bobi Wine credit za bwana nti Bobi Wine alwaniridde eddoboozi ly'omuntu we wansi okubanga liwulirwa. I thank him for that. Munfuna bulungi. Nze ndi wano okwe-expressinga what I believe in as a person. I'm not here to speak for nobody. I'm not even to speak for my children. I'm here to speak for myself as a Dikenzo. I'm expressing my feeling on a honest point of view. Wonna wawulira nkoze ensobi nsaba noting ojompa bulemu. Nsaba wabeeyo omuntu ajja ambuulira nti lwaki nnyina okuwalana Museveni mu bulungi obw'ekitalo. Nyinyonyola lwaki nnyina okumuwalana. Era ombulire lwaki sirina kwogera naye mu butungi obw'ekitalo. Bwonna mpa points zo nga ndaba zi making a sense, I will stop. Era njagala ompa ensonga lwaki golowooza mpala na Bobi Wine. Bino ebintu tusobola obikola on camera nga n'abantu balaba ne tufuna discussion ng'abavubuka abategeevu. Naye bino ebintu by'okugenda nga tuvuma ensi yonna muswaze ensi yonna byebimu ku bintu ebyanzijja mu layini y'okuba nga ntambulira mu mbeera eyo ey'obuwagizi bwa people power kubanga nalaba nga waliwo ebintu ebikolwa nga nze sibikkiririzaamu. Ate siri ndiga nti ngoberera bugoberezi. Nze ndi muntu alina byenjagala okubanga biyitawo. Ndi muntu alina kyayagaliza Uganda eno okujongerako. Kati nange nnyina bye ndowooza nti biyinza okukola ne bitambuza Uganda era ne bigitwala mu maaso. Kati gwe bwe mba nkugoberedde nga nkuli mabega naye nga ndaba tokkiriza kuwabulwa, toyagala kwogera n'abantu, toyogera kutoba abantu budde, toyagala then nze ngamba kati kanzireke ebbali kuba kati kino kinsusse. Naye sigamba nti bambi mpala na mukulu wange. Mwagala nnyo era mwagaliza nnyo. I wish him all the best. Kurani njikutte. Bwe mba mulinako obuzibu Allah nzijulire mu bulamu bw'ensi eno bubi nnyo oba ndekewo mbonaabonereko. Si mulinako obuzibu alaamu alamayi. Njogera nga nkutte Kurani nze nagenda ku Kaaba ne njeetoolola ne nsaba Allah ekisonyiwo byonna bye nali nkoze mu nsi eno ansonyiwo. Bwe mba nga nnimbye nga nswaza Allah Katonda gwe nzikiririzaamu nga Bobi Wine nnyina kye mwagaliza ekibi. Era bwe wabaayo omuntu yali ampadde ssente nti genda okyaye Bobi Wine abantu oba genda ofiise Bobi Wine nga baazimpa nti genda omufiise, era Mukama nkole kyasinga okwagala. Na meetinga President Museveni ne twogera bye twayogera ne muviira nga taŋŋambyeko kigambo Bobi Wine.
nayogera ku byange ebinkwatako ne industry ng'omuyimbi kuba nali ntutta award. Though nandisabye this time engeri gye nvumiddwa n'enkyayibwa abaagalwa bange abamu ampa obudde President Museveni oba asobola mubuulire ku mboozi eno gye mpiseemu era mubuulire lwaki embeera eri bweti senga anaaba mpadde omukisa alhamdulillah nandyagadde omunnyonnyola ekiri ku ground kuba nkimanyi era kye nandisabye ow'ekitiibwa Kyagulanyi ampite magere aŋambe Kenzo tusobole okulaga ekifaananyi abantu mmwe abali eyo nti ensi terina kulwanagana bulwanaganya wabula okuteeseganya ate kye kisinga obukulu. Mukkiriza mu Jesus Christ and Nabi Muhammad, njagala mutunulira abantu abo ebintu bye baakola n'engeri bwe baahandolingamu ensonga kyali kikulu nnyo. Y'ensonga lwaki mubakkiririza. Omuntu yenna ayeegulumiza ne yeefuula Sipiria n'alowooza nti ye tagambwako ne batuuka n'okugamba nti tasobya, then nze ng'omu awo mba nzirako ebbali. Nze nno nsobya era nzikiriza nti ne bwe nayogedde okuva we natandikidde mpaka wano nandiba mistakes ze naakakola tezibalwa. Naye nsaba abantu abali eyo abatuufu abawuliriza nga baloola byenjogera bimakinga sense naye nga tebakkiriziganya nabyo, nsaba mujje tu ajuinge intellectual as intellectuals, as smart people, people who are patriotic, people who wish good for their country. Tuogere ku bintu bino munyambe nange mbayambe tusobole okufuna solution. Ne tuli mu kuyomba, tuli mu kulwana, tuli mu kuwemola, tuli mu kuswaza ensi abaganda muswaza obuganda nga tetulina solution. We are just fighting. What are we fighting for? This is not even fighting for freedom, because if you don't have freedom of speech, then you don't have freedom. You have to let me speak my heart out. And then, nombulira chokola. After letting me open my mind, my mouth and my heart, and I express what I feel from the bottom of my heart, in that you can advise. But when you stop me from talking, you want to know what I'm thinking, and you are driving me to the wrong road. Oyagala kumbuza. Mukkiriza abantu baveeyo boogere kye balowooza nti kye balina okwogera. Then mujje mubawabule oba muyitarakitinge bulungi tusobole okufunira eggwanga lino solution. Kubanga ffenna tukkirize, it is a mess right now. It is a mess. Onfuna. Waliwo abantu abasasulwa okuvuma. Abo bo mubaleke bagende mu maaso kuba ogwo mulimo gwabwe. It is a job, it is part of maybe the strategy. But I'm talking to the intellectuals, lawyers, young educated people from Makerere and different universities. You guys come out and speak up. Come and give your view. Don't keep quiet. Don't let the country fall just like this because you fear to be abused. Don't be intimidated by nobody. Come and give your view because this is your country. Njagala okuyita buli muntu ali yasirika nti bavuma nnyo. Jangu oyogere bakuvume naye nga naawe tutegedde kyolowooza. Nammwe abavuma njagala okubabuulira nti nze siri mu kubalwanyisa era mbaagala nnyo alhamdulillah. Nsaba Allah bawe kye musinga okwagala. Naye munnange mbaagaliza mirembe. Era whatever I'm doing and whatever I'm going to do, I'm doing it for the best of our country. And I believe I have done something. Ntaddeko ettoffaali ku dunia yattu eno ku lukalu Uganda. I've done something. Right now as I speak, okusinziira ku message zenfuna, I'm expecting okufa oba okufiirwa. Kubanga message zenfuna bwe ziŋŋamba. Era nsuubira okufa oba okufiirwa. But I will die peaceful, alhamdulillah, because I've spoken and I feel nti I'm relieved now. Ensi emanyi bwe mpulira ne kye mbadde nfiiringa and I'm very okay. So, nsaba tukkirize mulekere abantu eddembe lyabwe ery'okwogera. Muleke abantu boogere ebibaluma, eggwanga libitegeere, abatukulembera basobole obizolovinga. Saayogeddeko ku bukulembeze bwa mukulu Kyagulanyi. Nabadde njogera ku Kyagulanyi politician, a musician, not a politician. Nga ngamba lwaki omuntu ono omuyimbi
asobola oyisa bwati bayimbi banne ng'ate alina okubawa platform nnyo naye tekitegeeza mbu siyinza kumunenyako senga mba ndaba ng'alina walaga watali watuufu sina kumunenya but commenting nga nammwe bwe muli mu kucommentinga views zammwe ne respecting buli omu abayogedde byonna bye mwayogedde nga nkute Quran eno sibalinaako buzibu kubanga nkimanyi muli banyiivu ate ensonga zammwe nazo ntuufu naye ekisinga obukulu kwe kulaba nga tubeera abantu balamu abakola ebintu eby'obuntu bulamu tubeera abantu abalungi eri community tosobola kuŋŋamba mbu I should not deal with the president mbu sirina kudiringa na president ate nga nze gwe nkomplainingako lwaki tompa omukisa ne mutuukirira ne mugamba muzeeyi wano na wano si watuufu why don't you give me that chance kubanga nze mbirivingira mu peaceful transition of power nze njagala Uganda ereme kufiirwa yadde omuntu n'omu wabula ate efuna obukulembeze obutuufu ekyo kye mbirivingiramu njagala kulaba ku Uganda ng'eringa Tanzania nga bakulembeze babiri basatu beekutte mu ngalo bonna nga tuba celebrating ebizibu bya Museveni byakoze mu nsi eno bingi naye ate n'ebirungi byakoze nabyo bingi mwe abamu temwagala kukikkiriza neffe abamu tukkiriza kubanga nze Dikenzo senga Museveni yateekawo olutalo mu myaka gino 10 senga siri kyendi era senga siri mu kwogera nammwe kati ekyo siyinza butakimuweera credit however much n'ensobi zaakoze nnyingi era ze zinyizizza abantu okutuuka ku kino ze zinyizizza eggwanga okulaba nga ligwamu omuliro so tumuyambeko bwe tuba tusobola okulaba nti tutereeza ebyasoba omukulembeze addako addire mu mirembe sinnawakanyako obukulembeze bwa Bobi Wine ekyo sisobola kukikola and I'm proud of him. I'm proud of him. Naye temunziba mumwa, temuziba bantu mumwa, temuvuma nsi eno, temuwemula nsi eno, temuwemula nsi eno Uganda. Kuba ebintu bino bigenda kusigala ku record. Nze bwe mba nakoze mistake, gye njagala mujje mumbulire nti wano wasobezza. Naye ebintu by'okuvuma abantu abakulu, muntu alina emyaka 75. Nomukakanako nomuvuma ngo ovuma omuntu grandi wa somebody somewhere there. Nomuvuma nga bw'owulira nti ovuma omuntu kwegamba let's not do this. Zino bino ebintu by'okunafuya aba president ba Africa. It is a strategy. I'm not doing this in trying to protect Museveni. No, I'm using my knowledge because I'm well traveled and I'm learned. I'm exposed. Ebintu bingi mbirabyeko, mbikutteko, njize ndabye. Nyina passport kati mukaaga. I finish a new passport almost every 5-6 months. That's how much I've traveled. And I know what is happening out there. Kano katono, ngenda kaba wako katono, munasonyi ogenda ko politiki. Abakulembeze ba Africa babateekako ebigambo ebyo bemuwulira ebiseera ebisinga kubattira legacy nti new generation yebakyawe ennyo nga bwe bali babagenda okwogerwako gye bujje bwogerwako bibi byokka. For example wano mu Uganda Museveni tumuyita dictator, naye kambajjukizeeko katono nti Queen wa Bungereza yakagifugira emyaka gyonna teri amwogerako. Bajja leta politics simbu Queen simanyi biki naye bw'abanga bwe kiro bakyogera kale balonde president tulabe obaana abikkiriza. Eyo tuveeyo. Trump alina emyaka 74, Museveni alina emyaka 75. What is the difference? Ayagala kuddako Trump. Gwe baleeta asinga Trump obukulu. Tuddeyo nga balonda Trump we baali bamulonda Hillary Clinton dayo ku internet buli kyenjogera kiri ku record. Hillary Clinton yasinga Trump obululwe milioni 2 nga bw'onabeera n'omuntu milioni 2. Senate y'abantu 40 neerondo ono abantu 40 ne basinza abantu milioni 2 obuyinza. That is dictating. But I'm not gonna go. Esijja genda eyo sibinkwatako. Naye kyenjagala okwogerako kye kino nti ffe kale buli omu awagire kyawagira okusinzira ku ndowooza ye, ne buli omu awagire
mu mutima omulungi buli omu awagire mukkirize Uganda eddeyo nga bwebadde ku mulembe gwa Besigye nti buli muntu asobola okuwagira kyawagira ne tutambula bulungi ne bwe munaayagala muleete wano ebintu by'okulwanagana n'okutema tugenda kumaliriza ffeka kubanga Uganda abantu si bizimbe buli muntu afa counts abaana mbalaba mulwana ne poliisi ne mugikuba ebikonde tubasobola yafuuka tubasobola naye fe abamu tetubasobola. We can only speak by law. So munansonyiwa sirina muntu yenna gwe nkubira campaign and I'm wishing all my best to my brother Bobi Wine. I want him even to win and become a president. That will be history and I will be proud of him and I don't think my mukwano gwange bwemba nyina president gwe nsobola okubira kasimu ne mugo wayi nze kyaliwo ndi wano then that is the best. But tetulina bwe tugamba nti abakadde baffe tubajje wate baffe bufi but we can help them to rest bulungi nga tukozesa obuvubuka abalowooza obulungi okusinga bannaffe abapromotinga entalo. Tribalism tulina bulungi bannaffe betumanyi nti buli kalulu bwe katuuka abapromotinga tribalism kibakolerera kibutaala mu bakulembeze nefe ababeera bawasa abantu betwawasa amakiga gaawukana obwana busigala mu bbanga abantu beetemera ku myenge abantu beerwanisa abantu beewalana bizinensi zifa. Nze nfunye sente olwaleero this let me be honest with you my people. So I'm not trying to brag, no, I'm being honest. Nze sente zonna zenfunye nzijje mu mawanga magatte. I'm one of abavubuka abatabo omulembe guno abaava ku nothing to something nga sente nzijja mu bantu balala bwe mpromotinga tribe emu oba bbiri then mbasiri fair eri mukama katonda yampa omukisa ogwo. Bannange nze saagala tribalism ekyo nkyogeredde wano. I respect everybody, I love everybody. I love people from all over Uganda. I love people from all over the country. I'm not a racist. I love all the people because I believe in one love. Nze nkimanyi muli banyiivu era mulina ebigendererwa byammwe. Nensaba mukkirize tutambulire mu nsi ey'emirembe ekyo kye kisobola okututwala mu maaso. I'm here to express what I feel inside me. Bwe naamala obyogera bino njagala video eno mugisaving. Bwe naaba nfudde nga bano abantu bwe bagamba nti bagenda kunzita oba okutta abaana bange musobole okubanga mugizanyira abaana abaliddewo nti kenze ndowooza ye yali bweti and this is my view. I believe in peaceful transition of power. I believe in respect the elders. I believe in respecting each and everyone ku myaka gye and I do practice this. Abantu ababeera nange you know I practice this. I love everyone. However much nti nno tuli frustrated. Nange I'm part of you guys. Siri musanyufu. Nange ndi omu kummwe. Ndi omu kummwe abacomplaining abanyigiriziddwa. I'm also pressed in my own way. But fighting is not the solution, my people. Wanga kati gomvubuko w'emyaka 2 ayagala okulaakulana bataddewo awo embeera oluusi egenda mala emyaka 2 nga teteredde kakati gwe ate byewandifunye kati obifunye ddi? Omwana omuto abadde alina ogenda ku ssomero asome. Nayogera bino nyina n'engeri gye nsobola okufuluma eggwanga lino at any time kuba obusobozi mbulina ne famire yange. How about you my dear brother somewhere atalina na passport? So sijja genda nnyo mu bingi but I'm speaking my mind and I'm ready to die as you guys promise me, but this is what I believe in. I'm independent. I don't belong to any political party. I'm independent with an independent mind. I'm waiting to vote. Nali ngambanga nti ngenda kulonda gundi era nerinnya nendoogera olw'embeera gye mumpisaamu ey'okunvuma n'okunvolonga n'okwagala okummalamu ekitiibwa kati nasigazza genda kulondera ku ballot. Nze mmanyi gwe naalonda. I'm an independent person and I will vote. I'm ready to face all the challenges ezigenda okujjira ku bino. Bino byonna mbyogera kubanga I'm passionate and patriotic. I love my country. I believe in mistakes. Mistakes nga batukulembe okubayambako okuzicollectinga. Naye
waliwo olumu tunenyanga naffe tulina okwenenyamu lwakuba ffe tweyagala nnyo. We will love ourselves so much and we forget even anything else. Okitegeera. So nze mbadde nsaba gwe nga gwe obuvunaanyizibwa bw'olina wali ogenze ekoddi ewa chairman wo n'omunenya nga bw'onenya abakulembeze bonna abalala nga bwe tubanenya n'omugana naye ebintu byakuno bitambula bitya. Lwaki abavubuka abakubwa kuno, lwaki poliisi eyo tetugenda ng'abeekyalo ne twogera ne osoyo kyakola ng'emivuyo gino. Lwaki mutabani wa gundi akola bwati mwakomadde okola bulungi bwansi oba okulongoosa omwala. Naffe tulina ebizibu byaffe lwakuba tetubitunulamu. Kati nno nze ayogera naawe nali nkikozeeko mu busiraamu bwe nzikiririzaamu nali nkikozeeko ate ne nkikola ne mu buwangwa. Nze nva waffe Masaka. Kati kanjogere ku bukulembeze bwange nga nze omu. Mu busiraamu abasiraamu tebakkiriza kwogera bye bakoze naye ngenda kubyogerako olwaleero kubanga waliwo ekizibu kye tuli mu kusolovinga and that's what I'm doing today. Abasiraamu nsonyiwa okwogera ebyenkoledde obusiraamu ngenda kubyogera lwa nsonga nti nnyina omuntu gwe njagala okulaga nti ffenna tulina obuvunaanyizibwa okutambuza eggwanga buno mirembe era buli omu akkirizibwa okukola omulimu gwe. Siri mu byagamba mbu ate londo ono oba londo oli no, ebyo byokulonda mbirekedde mmwe era no campaign nga nkulekedde mmwe era buli muntu njagala alonde gwawulira nti yamusingira. Naye ebintu by'okwevuma, okuswaza ensi, okwettattana, okumalako abantu eddembe ly'obwogezi ebyo mubireke bantu bange. Wakati nze gwe mugamba okutta eno ngitaddeko ettoffaali. Nyina obwana bwange buto mugamba mugenda kubutta naye lwaki tufuna enjogera eyo. Naye kyamukisa mulungi ndikoze vidiyo eno I will die happy and very happy. Alhamdulillah. Era bwe nva wano ngenda genda e Masaka ndaga abantu nti bwe ndiba nfudde munteekanga wano kubanga kati kyenjolekedde I think but I'm happy. Nze nagenda ewaffe mukyalo kati njogera ku bukulembeze obwange kubanga I don't need to be in parliament to help my people. No, I only need to be myself, the original me, and I help my people. Nava wano nengenda mukyalo nyinawe nasooka nengula yiika 2 era we naziika muzeeyi wange. Emyaka bwe gyetooloola 2 kyafuuka ekibuga nengamba wano sijaawo nfuna nengenda ku ssaza nengulawo yiika 2 nembalamu nga yiika 2 ezo ziyinza obutamala olw'abantu bembeera nabo abangi n'ebirala ate nga nawo ndaba mu myaka nga 2 kiyinza okubeera ekibuga. Neeyongerayo mu kyalo nembako wengula awantu ewaneneko. Bwe natuuka mu kyalo ekyalo kyaffe bakiyita Kijumbula era bw'oba ogenze n'otuuka ekijumbula ekyo kiri mu Kirumba bajja kubuulira nti Kenzo ewuwe wali era we muli nteeka senga bino byonna biba bitambudde bubi oba bulungi alhamdulillah nze siri wano kubeerawo forever. Bwe natuuka ku kyalo okwo nga maze okusasula nga nguze enkeera waalwo naddayo nempita abatuuze nembagamba bannaaye nagamba chairman mpitira abatuuze njogereko nabo bamanye nembeyanjulira nembagamba bannaaye yenzo omuyimbi wammwe Edirisa Musuuza Kenzo nazze kugula wano kubanga I believe this is a good village. Mulina ettaka eddungi mulina ekyalo ekirungi and I believe nti tusobola okubeera kuno mirembe. Nembagamba naye sizze buzzi wabula nenkulaakulana nzireese. Buli gwe nali naye mu lukiiko yalowooza nti nze Musuuza nzize kwesimbawo. Nembagamba nedda sizze kwesimbawo naye nzize okuleeta enkulaakulana kuba nze Eddie Kenzo ate nzize. Nakwata miliyoni 10 ze sinnabawa kubanga tebannampeereza pulaani ya SACCO. Nembaga nyine miliyoni 10 era nakati nzirina bwe baneetereza ngenda gendeyo bambule pulaani nzibawe. Nembaga nyine miliyoni 10 njala tutandikawo kasaka akatono tulabe kayinza gejja katya kasobola okuyamba ku kyalo kyaffe. Era nembagamba nti ekkubo lino kuba ekkubo lyali teririmwangako bukyanga babaawo mu nsi teriyitangamu tractor. Nembagamba engeri gye ndi Eddie Kenzo nja kukozesa ka influence kange akatono ekkubo lino lijja kulimwa.
okuva ku kkubo okutuuka ku kyalo kyaffe ziri eddakiika nga 2 ku 15. nakwata ekkubo ne ŋŋenda ewa Kasolo atutwala member of parliament ne mugamba bw'oba omanyi nti wali olinnyeko ku kyalo kyaffe n'ojja okusaba akalulu honorable ng'era olina minisita tusaba otulimire ekkubo lyaffe eryo okolagana n'abekikwatako balirime bw'oba oganye honorable I'm going to decampaign you ewaffe togenda kujjayo kalulu honorable Kasolo nali ntudde naye mu meeting mwagala nnyo mukwano gwange but I was going to decampaign him nasanyuka nnyo okubanga ndi Ivory Coast nenfuna essimu okuva mu kyalo nti ekkubo baalimaze nayogera n'ab'ekyalo mu meeting eyaddako ne tukubira ab'amasannyalaze nga tubabuuza kiva ku ky'okuba nti ffe tetulina amasannyalaze era kyetaagisa ki ekyo kye tuli mu kukolako Nayikondo kuba amazzi bagakima wala ku luzzi agonja kugabasimira kubanga ndakagula esibbanga ddene emyaka ndowooza nga gumu kitundu tugenda mu 2 ate nga sitera gendayo nnyo kuba mbadde busy nga travelinga nnyo otherwise senga mbadde nnyo nga mbeera nnyo Uganda nandibadde bingi nabikolako saakomaawo nenjogera ne mukwano gwange Umaro ne muga Umaro oli musajja musiraamu oyagala nnyo obusiraamu n'ekyalo kyaffe omuzikiti mukadde nnyo Umaro yeetema agenda zimba omuzikiti gwe ku kyalo kyaffe church nze ngenda kujezimbira waliwo akasomero kaffe akasomesa abaana okuva ku P1 mpaka ku P4 basomera mu kayumba katono tebalina ngatto tebalinaki natula ne tiimu yange Eddie Kenzo nga tukozesa Eddie Kenzo Foundation ne tugula engatto bonna era ne tubagulira uniform bonna nengenda mu Richard Hand nga nkozesa mukwano gwange Humphrey nabimanya ne mubuliramu essomero lya feri ku kyalo nangulira peni n'ebitabo n'eziseti n'eziruula ne tugenda ne tubawa bonna pulani zennyina eri essomero eryo nungi nnyo kuba mukama bwana abanyambye n'enkolagana ne bannange tusobola okuzimbawo akasomero akali beta nga tuyita mu nkolagana ey'okuyambagana ne connections zennyina munfuna bulungi nyina pulani endala nyingi nnyo ku kyalo kyaffe lwaki njogera nnyo ku kyalo kyaffe kubanga gye ŋŋenda okuziikibwa nze gye nva naawe nkuwa challenge munnanga mpuliriza nti bw'obanga oli eyo olina obuvunaanyizibwa okutereeza w'obeera okusinga okwonoonawo olw'okuba bali abeeyagaliza bokka bakunyiizizza tukkiriza abantu abo beeyagaliza nnyo ekimala naye batukyaye ensi yaffe batukyaye bannaffe batukyaye baganda baffe why don't we get a solution gwe solution yeyinza okuba nga yakulonda mwami Kyagulanyi thank you very much omulala solution yeyinza okuba nga ganze mzee agira abeerawo naawe weebale omulala ayinza okuba nga ganze nja kulonda FDC weebale nenze kye nandisabye temwandibadde partisan wabula mulonde abasobola temulonde ebibiina londa asobola kubanga tulina abantu abali mu opposition abalungi nnyo ate tulina abantu mwene alemu era abalungi nnyo nga wadde pate yaabwe nga bwe mundaba waliwo bwe tukyankalinyiza wangi nnyo era ensonga lwaki tuli mu mbeera bweti nammwe gye mulaba ensi yonna ekutta akati bayombesa omuntu ng'Eddie Kenzo ayongeddeko wabula atatoddeko olw'okuba nti nno leaked voice note and it is leaked ate yavudde mu sayidi yeeri sinze nagitadde bali be bagitadde omusajja agamba oyo mbu yagiweereza eri baagala etuuke ku Bobby ntule ne tusolvinga ensonga kubanze Bobby namuweereza video voice note nga muwe ebitiibwa byonna nembimalayo era nemonyonyola lwaki njagala mu meeting nali njagala kwogera ku ebyo ebinnuma era nammwe bwe muwulira mu voice note eri nali ngezaako okumunnyonnyola era ne baŋŋamba bali abasajja ne mugamba omusajja oyo nti yaŋŋamba tumugambe ki ne mugamba mu mugambe nyina birivu nti fe ali mu kutunafuya bayimbi banna abanene olwo si lukwe that is being honest bwe njogera ku bukulembeze bw'obusiraamu nga nze omusiraamu obuvunaanyizibwa bwe ntutte mu busiraamu abasiraamu saba mu nsonyi kino tekikkirizibwa naye waliwo kye tuli mu kutereeza mu society nfuna
nze saagala kwesimbawo, saagala kunnonda, sigenda kwesimbawo, wabula ndi mukulembeza okululira ayagala okulaba nti ensi etambula bulungi. I love leadership and I love people. I love people. I want to see people smile. And that's why I have Eddie Kenzo Foundation. I do this for humanitarian work because I want to see people smile and want to put a smile on someone's face using my small capacity. Salama Road kwenkolera. Emizikiti gyako gyonna egiriko. Baseeka baako bonna abaliko. Bwe mbanga simuwanga ku ssente cash ng'omuntu. Buli kisiibo, buli muzikiti. Ngwensawo ya kawunga, ngwensawo olumu kawunga, muceere sukaali. Olumu muceere sukaali. Ekyo nakakikolera emyaka egiwera 4. Kuva Kibuye mpaka Munyonyo. Nakakikolera emyaka ng'ena nga sisosodde muzikiti nagumu wadde nali gusaaliddemu basikusaliranga. Bwe nali nkyali ku street nga ndi ghetto hustler. Nali ntobera nnyo mu Kisenyi. Nyina omuzikiti gwe mu Kisenyi Nakivubo we naliranga. Ogwo muzikiti nakagube koguwa embeera eyo eye mu kisiibo okumala emyaka gyonna gye maze nga nkulaakulanye ng'omuyimbi. That is like 10 years and more. Bwe mba nnimba baseeka beekweja emizikiti baveeyo bagambe nnimba. Ewaffe Mengo ewaja Nabagereka maama wange alina omuzikiti ewaffe awo mu ghetto. Nakakikola okuva lwe nafuuka Eddie Kenzo mpakati. Abasiraamu nsaba mu nsonyiwe nengezaako kulaga abantu baffe nti we can help we can tulina kye tusobola okukola. We can do something. Munansonyiwe oba mpiseewo, munansonyiwe oba ndi mukola nsobi, but I'm frustrated and I'm emotional. Njagala kugezaako okutereeza society nti wabeeyokko abantu abamu abasobola okubaako nabo bye basobola okutambuza mu ngeri yaabwe nga tetumaze kwetemako mitwe. This is too much, my people. This is not a joke. And we should not take it just like a joke. This is a serious matter. Tetulina kunenya mwana n'omwe abaana be mulaba bayomba ku Facebook okwo si bakyamu. Abaana si bakyamu, balina ebibaluma ku mitima. Ate nga batuufu. Tuyambe ffe abasobodde okubanga tulina we tutuuka. Tuleme kwonoona Uganda eno tugireke nga ntuufu. Bingi nnyo bye nsobola okwogera. Naye sijja genda nnyo wala kubanga n'alima awagonda atera nannyuka. But at least nsaba Mukama Katonda omulungi ow'ekisa. Ebigambo bye njogedde n'ensobi ze nkoleddemu. Wabeewo ababitegedde nga bali nterekityo. Bampite. Babeeko we bantuuza. Oluusi nga waliwo ne zikamera. Tuddemu tubinyumyeko. Bampabule ntegeere oba nange mbabule bategeere. Naye bwe munanvuma obuvumi ne munkyaye ensi ejja kumanya nti bano baagala kusuula busuuzi Kenzo balina olukwe. Kati temulabika nga balina lukwe. Njagala muveeyo mu challenging intellectually. Munjigirize, nze siri muyivu nnyo. Munjigirize kuba ate mwe musomye nako mutegeera ebintu okunsinga. Nebe munagamba nti mugenda kunnyanika mu nsi yonna nga lwendowooza yange nga nze Eddie Kenzo. Mugenda kuba mwonoona ggwanga kubanga Kenzo bwe munaamutta teriyo Kenzo mulala. Kyentuusiza ku Uganda ne kyekituusaako teri agenda kukikola. Not even my kids. Me, I am me and I'm standing on my 2 feet to be myself. Me, I'm Eddie Kenzo. I'm here to add on. Ndi wano okwongera ku Uganda so kugitoolako. Byonna bye njogedde nga tebimaking a sense mu mutwe gwo. Nkusaba ompite obimbuulire nsindikira message tubyajuwengeko. Nyambo beko wontuzo nyinyonyola mbitegeere. Mbuulira lwaki nyina okulonda candidate wo. Naye bw'ogamba nti ate onzite nveewo ne bwamurede nfuna siweebwangako ssente kuvuma muntu yenna na kumufiisa. Neekoledde ssente zange buli kumu ke neekoledde kange. Saagala muntu aŋŋaana ku miitinga President Museveni senga mba nfunye akakisa temukiŋŋaananga ekyo wadde omuntu akola mu gavumenti ya Museveni. Saagala muntu angoba ku Bobi Wine kuba oli muganda wange era nja kumulaba era nja kwogera naye era bino bijja kuggwa.
kubanga mwagala nnyo era naye akimanyi Bobby akimanyi nsaba nebaze Mickey Wine webale kuba musajja webale nnyo nsaba nebaze Nubian Lee webale kuba musajja webale kunnyambako ne twogera John manager wa Bobby era mga mutowe nsaba nebaze Hildaman Doctor webale nnyo okutuukiriza obuvunaanyizibwa nsaba nebaze mikwano gyange mwenna ab'enjawulo Bafadi bani MC Moze atabali luno n'abalala Kenneth Maleba bana bonna mukwano gyange bakaterega mwebale okuba abantu abakulembeze abakkiririza mu agree to disagree abakkiririza mu nteeseganya abakkiririza mu nkolagana n'obwaseruganda and this is what I stand for mwebale kuntegeera we always agree and sometimes we don't agree but we remain friends and this is what it's supposed to be no disrespect for nobody nze nyine okutakwatagana ne President Museveni bw'amaanyi nnyo mu bintu bingi nnyo kubanga abaana abanyiize is one of the reason why they are like this waliwo watanywezeza bulungi mu nkolagana n'abavubuka naye bwe mpulira omuntu avuma President Museveni n'amukwamula bw'ati kimpisa bubi kubanga gwe mulembe gwenfuniddeko buli kyenfunye nze olutalo terunkolera I believe in forgiving and forgetting. Maybe you cannot forget, but forgive, you'll be forgiven. Give, you'll be given. Share, you'll be shared for. Bless, you'll be blessed. MashaAllah. Mudini zonaze sisosola muntu n'omu buli omu mwagala. Era abantu abali abasuubira okunzita munzite nga mukimanyi nze mbaagala nnyo. I love you guys from the bottom of my heart. Alhamdulillah. Kitandiseza Qur'ani yange nontambula nayo mu nsawo buli wembeera. Era kye kyanyamba zangu omusiraamu okubalaga nti no byenjogera mbyogeranga nze kuba bwe nafa bagenda kunziika bwenti ng'omusiraamu kati amuhiya eno video temugyerabiranga mugiterekanga emyaka gyonna abaana n'abazzukulu ne bagirabako this is what I believe in and this is who I am. I might be an hypocrite ku side y'omulala I might be a right person ku side y'omulala but this is who I am and eno yendowooza yange. Nze government bwebe ndeetedde omulimo ogw'okugikolera gwongere ku Uganda I cannot sisobola gaana kubanga nze siri mu kuzanya politics asigenda kwesimbawo wabula bwe kiba kigenda yamba ku Uganda I'm so happy to put a tofali on my country n'okuyamba abavubuka kubanga obwo obusobozi mbulina nze manya abavubuka kye nyizo bakolera inshallah singa manfunye obusobozi. Era ndowooza management yange naku zine badde eri mu nteeseganya ne Ministry of Tourism so that I can promote tourism internationally and locally. Senga tuba tufunye omukisa ogwo ne babanga bateekubanze mbadde mu quarantine era mwenkyali bagenda kundischarginga abaggulo lwaleero nga byawedde I will be so glad nja kukozesa omukisa ogwo okukyusa obulamu bw'abavubuka bangi nnyo bwe baana aba bagumpadde kubanga tebasobola kuŋŋamba nti nno ogenda kuleeta abalambuzi opromoting e Uganda ng'ate abantu si basanyufu. Tosobola kuŋŋamba nti nze nakene kyane nsayininga nga Kenya Tourism Ambassador ng'ensi yange weeri ekyo ekintu kyali kikyamu era nakolanga neebwalabwala nga saagala na kubyogerako. Unfortunately contract ya Kenya nagisayiningira Uganda ku Sheraton naye bwe banaaba bateeseganyiza ne bakama bange benkola nabo nga bakkiriziganyiza terms and condition ne mbikaminga Tourism Ambassador I will be very happy grateful to help abantu bange nga mpita mu bulambuzi kubanga ate bwe banaagaana I will resign me I love people I don't nsiri mugagga nnyo but ndi mumativu mu mutima alhamdulillah. Era bwe bakutumanga abagagga ennyo tondeeta naye baleeta abagagga mu mutima ondeetanga I'm very rich in my heart and I'm a very honest person yensonga mwe nkoledde mistake zonna nzikoledde mu kubeera passionate nzikoledde mu kubeera honest nzikoledde nze nsobi zonna ze mulaba nkola nzikola because I'm honest. I speak the truth nze njogera n'ebinswaza nimbabulira obulamu bwange mwempise abantu ne balowooza nimba ngezaako kwegula mbungula buganzi nze seegula buganzi saagala kwegula saagala kabampaane I'm here to be a Dikenzo ebyokubeera famous and simanyi kubeera sweetheart abantu banjagala ennyo bansuute